Yes, mwebale kubeera ko mwebale kutumbula Uganda mpya. Nyongera okubeebaza mwenna abali mu bitundu eby'enjawulo. Nyongera obagamba nti mukola kya kabi, mwebale kubanga mwekomerako. Omukulu Frank Gashumba amaze n'akomyawo ebibadde bizikidde, ebibadde bitandise okuzikira. Ngamba nti olutalo lubadde lutandise okuzikira. Omukulu Frank Gashumba amaze n'aluzza. Frank Gashumba kuluno akomyewo ng'ali ku sayidi y'omukyala Zari Hassan, the boss lady. Tujjukira nti ffenna emabegako omukyala ono yagenda butereevu ku Facebook ye. Eno no Facebook alwawo jukozesa, wabula yagenda butereevu ku Facebook page ye n'alikodinga live video era n'avaayo bulungi nnyo omukyala ono n'alumba Bobi Wine. Nti yavaayo n'amubuuza nti ddala Bobi Wine oyagala ofuuke mukulembeze waffe, naye ddala tubuulire credentials ki z'olina ezo ze twetaaga okumanya tube nga tudda ku sayidi yo. Kaakati nno omukyala ono lwayogera ekigambo ekyo yalinga agambye nti social media mwenna abaliko mu nvume aba People Power butereevu, ne bamulumba ne bamutandika okumuvuma ne bamwogera ebigambo ebisongovu, ebigambo ebiyitirivu ennyo, ate nga bulijjo bagamba nti omuntu ng'ona onaawangula tekyetaagisa kuvuma n'obusirise nabwo busobola okuba nga owangula. Kaakati omanye tetulabangako Frank Gashumba ng'ali ku sayidi y'omuntu yenna, leero lwe lunaku olusoose okubanga ali ku sayidi y'omukyala Zari. Omukulu ono yabadde ku NBS emabega kawo yabadde ne interview. Munatusonyiwa okubanga tulwawo okubatuusaako amawulire lwa nsonga tuba n'amawulire mangi agatukutte, so kasita nsobodde okubanga mbatuusaako ki ekiriwo essaawa zino. Omukulu ono yali ku NBS anaavaayo n'ayogera ku nsonga ya Zari n'agamba nti ddala kituufu Zari ensonga gye yayogera yali ntuufu. Ddala Bobi Wine yeetaaga okunnyonnyola abantu ki ekigendererwa kye kikyalina okubanga afuuka omukulembeze. Bagamba nga tonnaba kutandika kubanga okulembera abantu mu nsi yo gy'ogenda okubanga ofuga, oyina okubabuulira ebigendererwa byo, oyina okusheyalinga ebigendererwa byo buli omu n'abanga asobola okubimanya ne bategeera ddala kituufu kikyoluubirirwa. Kaakati omukulu ono Frank Gashumba newankubadde tumanyi nti ayinza okuba ali mu saidi ya People Power, naye avuddeyo butuufu naye neyenyiga ku kibuuzo kya Zari ekyo n'agamba nti ddala Bobi Wine bigendererwa byo ki by'oyina eri abantu, twagala obe nga otusheyalingirako naffe tumanye, twagala tuobe nga naffe otugamba bifo nga tetunnakola tetunnasalawo ate bye tutategeera. Omukulu ono Frank Gashumba asinzidde wali ku NBS okubanga ayogera ebigambo bino. Ayogedde ebigambo bino tetumanyi oba bagenda mugamba ki aba People Power nga bwe twalaba kye bakola Zari, naye nga nze I think nti ensonga eno nkulu, ensonga eno nkulu nkulu nnyo eri eggwanga, era gwe wenna ampuliriza nze ndowooza nti ensonga eno nkulu ddala kubanga omuntu yenna nga tonnafuuka pulezidenti, kuba gwe wenna ali awo ng'ompuliriza kimanye nti Bobi Wine bw'afuuka pulezidenti agenda kuba yatufuga era agenda kuba yatutegeerera, yagenda kuba yagaba ebiragiro ebiddako. So nze ensonga eyange eri nti omuntu nga tetunnalonda oyo yennyini ayagala kufuuka pulezidenti, tuyina kusooka kumanya ddala kiruubirirwa ki ekituufu ky'alina eri eggwanga. Bino nno sibyogera kuba nti oba ki, wabula ngezaako kwogera kituufu Bannayuganda kye tuyina okumanya bifo nga tetunnamakinga bad decision kutandika kubanga twejjusa. Wabula nnyongera okugamba nti gwe wenna aliko osobola okubanga osubscribinga be osobola okubanga osubscribinga n'onyiga ne kade Uganda mpya.